Abantu abasubira ddala mu 153 okuva mu bibiina eby'enjawulo omuli NRM, FDC ne DP be bakakasiddwa okusala eddiiro ne beesooga ekibiina kya Nuupu nga ne baaniriziddwa abakulu mu kibiina kino era bwe batyo babaddeyo kkaadi 23 okuva mu bibiina eby'enjawulo era bwe batyo bakakasibwa eby'ekibiina kya Nuupu. Robert Chagulanyi Ssentamu akulira ekibiina kya Nuupu agamba nti bonga ekibya tebalina buzibu wadde n'okusasula mu bibiina ebirala era abasabye okukolera awamu okulaba nga bonna balwanira ekigenda ky'okutwala obuyinza bw'eggwanga lino. Bagamba era nze nga mbagamba nti omuntu yenna ng'ebikolwa bye n'ebigambo bye nga biyamba okwanguya okugwa kwa Museveni ne babbi banne oyo munnaffe oba wa NUP oba si wa NUP. Ate omuntu yenna ne bwabanga ayambadde eno bbere nga yena ayambadde bimufu okuva wansi paka waggulu naye nga mulaba ebikolwa bye biyamba nakyemalira oyo mulabe wammwe oyo mulabe wa Uganda. Kyagulanyi agamba nti kyennyamiza nnyo okulaba ng'amasannyalaze n'amazzi bisalibwako malwaliro ga gavumenti kyokka ssente y'emiwamusolo inoonebwa mu bintu ebitaliimu. Malwaliro kennyini aga gavumenti ate gasalibwako amasannyalaze n'amazzi ne wano entebe wennyini emanju wa Museveni n'osanga ng'ekitongole ky'amazzi ekya gavumenti kisazeeko eddwaliro erya gavumenti amazzi. Tekyewuunyisa mubalaba balwalira Bulaaya bafiira Bulaaya, balwalira ku mawanga bafiira ku mawanga lwakuba ekyennaku balwawo nnyo. Onagamba nti ebyokwenda mu ggwanga ebitali bulungi ng'okozesa obikwemundu okususa ate nga be kikwatako tebavuddeyo kubakola kye bakola okukola nga bawo ekikolebwako. Gun violence egenda mu maaso nti kyamala ne kituuka ne ku bo bennyini kubanga abantu bennyini bakwata emmundu ate baavu ate bali stressed ate balina ebizibu ekyakoma ku minisita minisita ne bamukuba amasasi ne bamutta. Ono era ategeeza ng'akakadde k'ensimbi ke yasuubiza okuba omusirikale asookerwako bekatanda bamuva mu mutwe nga kale bw'alinnya ku ntebe waakukikolako. Jim Abasa Ssekyanza abadde akulya abazoonako mu kibiina kya NRM wamu ne bannaabala bagamba nti zimu ku nsonga ezibaviiriddeko okuva mu bibiina ebibaddemu mulimu obuweereza okuba obubi n'ebirala bingi. Era nze nakoze ekintu kino tewali yankase ate nga saatidde kinajja kyonna. Nga bwe mbabuulidde nti nze nkulira abalwanyi abaalwana ne baleeta Museveni mu buyinza era nze ŋŋenda okukulira ekikwekweto ekigenda omujja mu buyinza. Abamu ku bakulembeze omuli omubaka Makindye East Nyeko Derek benyamidde olw'engeri ekiwambo bantu gyesuusa ensangi zino nadde eri abayisamu kyagamba nti sayini kyanguyirwe ng'ekizimba kinaba kusamba ddagala. Tugenda kuvaayo nga tugenda kusongera okwongera okunyigira lwaki abayisiraamu batuwagira babatagetinga naye ate bangi nnyo batadeko ebisaamu era bangi abatusizaamu ebikolwa ebibingi by'ekisiyaga ebikolwa ebyokukwatibwa era nga bavaayo ne batugamba owaabo abamu bayinza okuba tebalina kuvaayo kwongera mu mawulire ebikolwa ebibatusizaamu naye ffe ng'abakulembeze tumanya okutunga abantu baffe batule beetegeeze. Abantu okuva mitu by'eggwanga eby'enjawulo omuli Mpigi, Kayunga, Buikwe, Bose n'ebitundu byabwe beegasse ku kibiina kya Nuupu olwaleero mu butongole. Haruna Luwangula, Delta TV, Amasokolomu.